Omulimu gwa bodaboda guzze gufuna ettutumu mu ggwanga nga pikipiki zituuka mu bitundu ebyesudde ebibuga ebibalibwa okuba ebizibu. Entambula ennyangu ya kukozesa bodaboda omuli n'ebitundu awatatuuka mmotoka. Abavuga bodaboda mu Nnyendo Mukungwe Division mu kibuga Masaka beekuttekutte ne balongoosa amakubo ge bayitamu agabadde obubi. Basookedde ku luva ekasana okudda ekako ng'ebinnya bibadde bikutula ebidduka byabwe. Juuko John ssentebe waabwe agamba mu biseera by'enkuba nga bino baggwa ebigo. Ffe aba bodaboda ekituleese olwaleero nti y'embeera gye tuyitamu nga twambusa abantu baffe okuva mu wansi mu Nnyendo okujja mu Misaali. Tetukyasobola na bayisa kasozi kano wabula omuntu okuvaako okutambula n'owaliriza n'agwa. Ate wamala okugwa n'owunzika gwe wa bodaboda nga gwamusasudde ogenda okwejjanjaba. So kati ffe nga ba bodaboda tusazeewo kino tukyekwatiremu olw'obulungi bw'ensi yaffe. Abatuuze b'Emisaali tebabalekeredde babeegaseeko ne bakolera wamu amakuba g'omu byalo era ssentebe w'Emisaali Godfrey Ntale agamba bayambiddwa. Gavumenti etukoledde era mu ekyo njagala okwebaza gavumenti ya President Museveni nti enguudo z'erina okukola mu Masaka ezikoze naye bannaffe abateekeddwa okukola enguudo z'ebbali abavunaanyizibwa aba kanso LC3 tebalina kye batukoledde. Abo bammeeya tebalina kye batukoledde kubanga zino enguudo zaabwe oluguudo lw'enjogerako lwe luva mu Kasana okutuuka ku lw'ekako. Oluguudo olwo lubi era tusazeewo, nze nsazeewo nga ssentebe Misaali nkowoola abakulembeze bonna oluguudo luno tugenda twekolera ffe tutandise. Naye n'ekirala libadde n'ebisiko bingi naye tuyambiddwako abavubuka bano ne tulitematemako ebisiko bino kubanga bibeeramu ababbi beekwekamu ne batubbako obusimu bwaffe batukwata ekiro nga tuva okukola. Era tweyanza nnyo kyeyamaanyi Ntalo tuyambako mu kikolwa kino naye tusaba gwe kikwatako batufunireyo ku kigureeda. Byamukisa Ronald akuyita mu kusaba kwa Vision Night nga 31 Desemba ku Kanani Land.